Afrigo Band yakamala emyaka 50 muzeeyi isiwe kiri jigenda kuwera mu August nga 16 muzeeyi wandyagadde celebrate tutya tugende mu Serena tugende wa okay kakati sobola kidda ompadde omulimu kankoleho omwaka wange nenga tulina okukola anniversary y'emyaka 5 aga Afrigo Band wano wetu meetingira at least in networking at least wano wetu meetingira once a week omuntu nabuuza ku munne kubanga ebbanga emabega bannaffe balwalanga bannaffe bafiirwanga bannaffe bakolanga emikolo gyabwe egyenjawulo nenga tetubabeererawo kuba twali twesuulasuula nga kizibu nnyo okumanya kyekifa kwani. Twebaza nnyo buli omu atukwatiddeko ddala okusingira gavumenti ba gavumenti ensonga lwaki tuli wano batuwa olukusa okulaba nti we can meet and greet kubanga kino si kyangu kukkiriza abantu b'amaanyi kutuula mu kifo kimu. Tucelebrate nze abantu bangi nawe bonabo tuwadde akakisa tusobola okujja ne tucelebrating you in particular. We celebrate you here ne tukuwa ebimuli byo bantu twagala nnyo appreciating abantu nga bakyali balamu. Mami twamu celebrating wano bulungi nnyo ne tumuprofilinga we have it on record tukola ne interview noyogera history biki kubanga twagala ebintu bino bisigale ku butambi abaana balikola ki bali bisanga. So ubo nabo tuwadde omukisa muzeeyi tujja ku celebrating wano tukuwe ku zawadi yokusima nga gwe okukwata Africa eno n'oginyweza bwoti emyaka gino gyonna tujja kuba basanyufu. Twa celebrating omwami Rodfred Sebatan celebrating wano mami celebrating Chameleone celebrating ani David Lutalo wano mwana nagaddi bangi twagala byetukola twagala emirimu gyaffe ate bw'oba tomanyi kkiriza nti tokola ki ojja okuyiga naye gwe bw'oba ogamba nze nsinga ojja kutomera oli teri asinga kubanga bakyajja kati bw'ogamba otya nti ki tigwosinga ga nti naye ndi wano oli nange ki beera mukakkamu ebyo byebyange saagala kukola ki ate kusingako awo naye nsanyuse nnyo okuba nti ate tuse wano ne tukuba omuziki nammwe abasinga si ba myaka gyaffe naye ne mubeerawo abaloweddamu biibya naki kirungi naffe kituzaamu ki amaanyi teri gwe bazaala kati ŋŋaanyi tebanzaala nga bwendi oba Joanita oba Kenzo tuve eno wansi ate era tulina okukaddiwa tetukweka myaka banaye gyange gikweka waliwo abagimanyi wano temugimanyi mujja kugifuna mugende mugenze nkaaga mu etaano maama nze tetugirimba kubanga tugyenyumirizaamu era tuba tetwogera ne Honorable Magoola ne tugamba nti emyaka gyaffe ffe nga tugyagala tugyenyumirizaamu namwe bwe mulina okukola mugyenyumirizeemu